abali kusakata vibes nze DJ Sinyabi lero ndese senga bulijjo mumomboza bulijjo mumwetaaga agenda tunyonyola ebibuzo biri bitano byokka bineyongera yana abasazeewo tumukwasiza wano mpulapula fasa nga agenda ku mpewo naye nga atunyonyole senga tusanze okulaba nange nsayise okubalaba eno bagiyita sakata vibes sakata vibes kitegeeza ki mu Luganda kuba kusakata kuba muziki onyumirwa ng'eyinza okuba emboozi ng'onyumirwa oba akaboozi ng'onyumirwa abali ku mukutu abali ku layini neesimye balaba nze senga Justin Nantume nannyini zo zibangoye akabonero sikalabye kiwedde oli otya senga asijja kulimba ndi bulungi mpozi gwe smart nze bwentyo oli waddipi bulijjo ndaba guleeni nze siina kangambe siina kibiina nkyo oyinza okusanga mu yero olala nosanga mu radio olala mu green kwegamba bwentyo nze sirina kibiina kino kyensibiddeko olukoba ndi awo muno manizirandi mu luzungu nze bakiyita senga tsagala kulwisaayo katugende ddala ku nsonga senga kiki ekiviirako abakyala eryo si bbeere mbadde ntereza ntebe ngenza okulanga lyesuubiddemu nze ndi kw'oligino nze buli kimu ekyange kiri kw'oligino nkumanyi senga nkulaga kwa bulazi olimba kati otunula kibaeno jenjagala olaba yabeera ku sozi kyekirisawo abakyala okutuuka ku ntikko mmwe baami lwaki ogamba ffe anti abakyala abaami baffe abasinga temumanyi tife obwagazi bw'abakyala bwaffe buli wala tebulinga bwammwe kati ogenda otandika ensonga n'osamba akapiira n'oyingira ekisaawe mu bwangu n'oyagala gw'oteberewo ggoolo kuba mmwe obwagazi bwammwe buli kumpi kyova olaba nti abaami abasinga mutuuka ku ntikko emirundi gyonna naye nga nze omukyala situuse era eriyo omukyala kugamba senga nze maze emyaka 10 mu bufumbo situukangako ku ntikko oba kitegedde ate n'abaako obanobye oba afunye omusajja mala n'agamba nti nalaba ekyesirabanga obuliri bwonna bwatobye nawunze nendaba abazungu abakuma essigiri abayasa enku oba lyabadde eddogo omugamba nno ekyo kye bayita okutuuka ku ntikko naye nga abaami abasinga mwe mulemesa abaana babuwala okutuuka ku ntikko temubanoonya ffe abakyala tulina buli omu ekimuleeta obwagazi eriyo omukyala gw'otakula mu kutuwa wano n'omutakula okutu eno wansi n'asumulukuka eriyo omukyala gw'onuna emimwa ene enzigi nezeggula eriyo omukyala gwotekako akagalo mpola n'asumulukuka naye mu abaami bwe muteekayo engalo oyagala kubulizayo lumu n'olwokubiri n'olwokusatu oliyo olinga asima kadoma nefuna n'obulumi oba onfuna lwaki temwogera awo bwagazi bujja abamu basirika nalowooza ndowooza gwe kwe kunyumirwako n'agamba kamuleka akola ebyagala naye n'olya nga ne feesi efudde oli eno nsima olinga nsokoolamu nabaana oba okiraba so nga oluga luno bakugamba kozesa akatundu kano kakulaga ejjasi tekuba okola ki woolaga bw'oba lumereddwa kuwatatta okimulisaayo byogera okulya sibi byolaba noono mujja kudiba mujja kusemba nakyo n'olwekyo bataata mutunoonyenga bw'oba osazeewo kununa ku nywanto ya bbeere yisaako buyisa lulimi katono naye mulimu omuntu anuuna ebbeere nakona namu n'alisika n'atwala ennywanto n'owulya ng'ofa ekifuba akitwala naddamu n'akoona n'owulya ng'enoofa eno wansi waba wegadde olwo ne bw'onoogisiibako n'ogisuulako ng'ogikuba wallahi sijja sumulukuka kubanga wannumiza dda abala temumanyi keesi otwaliramu emimwa gyombi ebirina olulimi lwawo tulwanagana eno nnumu eno mpuli olulimi olutuwa olimba kale batata muyige engeri gye mukwatamu abakyala senga bateekateeka batya omukyala kyampolampola naye abasajja abamu temumanyi bya mpolampola mumanyi bya bugubugu oluba okutuuka olwokuba omanyi woolaga dakiika 2 kamuno omutandise tonnabakolako kalumansi lumansi yeetaagisa eriyo omwami amanyi lumansi asooka nakuyita n'akulerako bwakulerako nadda mu mabeere ge muno mpola nakuweweta mpola nnyo mpola kwegamba yeegendereza ali alaba ng'eri kuluma mpola nnyo eno gwe n'otandika okusa n'omukka n'otandika okukankana weka nga tinaakulagidde nti kankana kyova olaba oluyimba lw'ekisenge teri gwe baluyigiriza kijja ku ggwe gwembeera naye okusinziira ku byonkola ogenda kwentandisa okukyusa timing abadde anyumye obulungi netandika okusanga aliko oxygen mbanga aliko omuzimuzimu ogutategerekeka lwansonga gwe ku bintu byozonkola kale batabani bange muyige engeri gye
teekateekamu omukyala atereka kupapa gwe kusamba kapiira kuteeba ggoolo munno okumuleka mu bbanga munyumye mwembi bagamba onalya n'onalya emmere munyumye si byampaka luli si lutalo kali kazannyo nga buno ozannya matatu onaleeta ekitiyo nateekawo masita namugamba nze njagala ddayi nemupiikinga noddamu nogwa ku masita nayo nomuga njagala mutima nemuddamu nemupiikinga nti kamuli bwe mutwe bintu byakuzannya naye abamu bamanyi nti byampaka kati nga mwesayizizamu mwoza kimukamukakasa olwaleero mumanye tunywera emiti nemutuliira akakoola nogamba leero kamulaga omutima kati nojja nokalakata ebitanyumira ddala ebitaliiyo era bavubuka mmwe abali ku layini fuba okulaba nti bwobeera n'omuntu ng'oggyemu engoyi fuba okulaba ng'omulesa atuuse gy'alaga enkyasobola okukunoonya akubira nakukasimu akugambe alusini yabbi leero mbadde nze njagala nkulaba kuba kinaasoboka manye bye wakoze byanyumye obafuna lwaki siva wano sigadde obudde banengenda okukola laba senga lwaki abakazi baloga basajja teri mukazi aloga musajja ebirogo omusajja biri ku mubiri okuva mu kyenyi paka wansi akamu kano ngasanze omukyala ayogera obulungi omukakamu tayomba si mubbi tasaba mwami we sente za liitiriiti eryo liba ddogo tigundi awangadde n'omuwala oyo yamuloga no yamulogesa mubiri gwe okuva ku mutwe paka kagere si mwenzi oli ofuuse mulogo kwesiga nti toyenda toyina mululu toziikaziika buli kaddakiika omwami okumujjangako sente enviiri tosibaza mitwalo 4 oba onfuna omugamba ne bwonfuna emitwalo eno beetaano nja kusiba enviiri nja kubeerawo oba onfuna ekano baafiiddwa naye nze sigenda mpozi bampeeyo ez'amabugo mpakire sisita wange yajja okuziika asigaddewo ewaka eryo ddogo naye eriyo omukazi gwe bayita omulogo yoono oba onfuna ebyo byonna nga tabirina oba kitegedde ng'ate mwenzi okufa adde nadde eriyo ne bwanagenda ku basawo n'atambula n'akola atya terina kye bijja kukola naye nga teri mukazi mulogo ekirogo omwami kiva mu kyenyi ku mutwe paka wansi ku bigere kamwa nenantuma ono toyanzanya senga yanza abakyala muyonje nantume ajja kukuwa buli kyonaba weetaaze muteekemu ebirungu n'abakumata nantumewo muteekeko amata omubisi gw'enjuki guteekeyo omuzigo omuganda guteekemu munagi muke ekigaji bwe kifuna kifumbe kitule muko egimuke enanasi enku bwera mufumbiro zikenedde ddamuko okwateko okwo ziveeyo oba ofuna nammwe abaseesa muyiga enseesa mwawulenga abantu abalina enku mu fumbiro n'abatalina nku alina enku ogenda mpola oyinza okukwata olukuno oluze nebbali nola n'oluze nebbali onolekawo omwaganya wosobola okufuuyira omukka omuliro guno okusobola okukola naye abamu muvumbika enku zonna n'owulya ngeno feesi enfudde n'ovumbika naye nze kuba tovula beyange njiweramu amateeka eyange y'amateeka ogirye bwe nkuyigiriza kati jjayoko kati zaayo kati kubako mu nsonda kati kuba mu mbiri zidde waggulu genda onyweko ku mazzi odde ate otandike buto nze ndi muzibu nnyo nze ndeka siniya Sakata Vibes abadde Senga Jesse Nantume wano ku Dembe FM tumusanze akola show ya show jita bata Senga kigenda jitya entandika musampaka 10 Monday paka Friday ate Saturday nkola morning show kuva ku saa 12 paka esawa 4 mumpulirize kwa mikwano kale tuyanze Sakata Vibes twebera okusubscribe ngo abengo funa updates entertainment ZJ Senior B ate manyiga mugongo ku kamera abanga akuletera ebintu mpola mwenna abalaba mukola kyaka binnyo mwe bali ddala Sakata Vibes.